tubaniriza mwena na Flashlight Channel Uganda Kaye Wisdom Official mutabani mulalo omuyeka yanywa amata mutalimazi. That is his channel. You can check on him, like it, subscribe, share. Genda ku Flashlight, click the bell, subscribe, share. Kwetuli awamune Kaye Wisdom tumwebaza omukama bulamba batuwadde okusiganga tuli balamu obudde obusinga twebuuza ffe baani abakyaliwo. It is by God's grace that we are still surviving. It's amazing moment. It's a very nice weekend. Interest okulaba nti ensonga ezimaliriza wiki eno nga za kabinyo okuli okoma kwa Frederick Lumbuye chemical ali, indeed the man is chemical. Ayogera ekigambo na kyankalanya system netime kuno jebigenda okugwera, but we thank God tulumbuye wewa yoga jobadde yonna okudda kulabika eri abantu ateka ye atugambako 95% yali 5% ndozera mwase byatuukirwa nenga era wewa mukama tumwebaza mwebale kwekumira ku mpewo ekyokubiri kyototegedde anti kakati kyenjagala okugamba omanya abagezigezi mwekamba buulire era nakigamba abantu ebigambo byetwogera ng'oli Uganda tebifaanana byoyogera ng'oli Bulaaya. Okugamba nti 5% Lumbuye tali wano kakati omugezi ali Bulaaya kitegeera nti 95% ali eri. Kati nze nali saagala kire kubanga gwe dokita olina okugamba abantu nti nze bankubirako tujjeyo vidiyo zonna eza Lumbuye. Nze waliwo gundi wange yaŋŋamba Kaye njogedde n'owa security ngambye lekera okwogera ku Lumbuye. Naye nali ku NBS nga ndi ne babbuloga abakabi baali bonna nonna ne bagamba nti Lumbuye ali ku airstrip eggulu. Nze ke yagamba nti mugenda kuswala nga 95% kale nzikiriza. Sayagala kubagamba nti 95% ali mu Uganda. Kakati obasanyusa kubanga twali tuli mu biseera bibi. Nembaga kanzikirize 95% ali wano. Ne 5% tannatuuka wano. Naye nga tuli ku NBS show uncut kalakata nga abantu bonna batuteze balese ba blogger bonna baweddeyo litaka gwaisi more access simanye Tamale Junior fenna tuli wali. So naye nze nali manya amazima naye ku security nga tosobola kugamba abantu balabisa jjukira nze nasooka okugamba gundi minister olyemu ne muviirayo era ekyo kyali kigenda kunkwasa. By the way ekyo kya minister ne kugwalwa kwanga kati ffe twalama we have nothing to lose really kubanga ffe kati Uganda bibagikola byatutuuka wano. Omanyi kiringa ng'omukazi okubeera mu maka ga baawe kagama mukazi ne yeetamwa bbaawe naye ng'aliwo lwa naakola ntya naye ng'omusajja yakutuuka wano. Kati ffe bano abatukulembera baatutuuka wano tubasesema kagaba omuntu naboti nga yakutuuka wano kati Yesu akubira essimu n'otyamu kubanga ak'obuntu kabeeramu naye otuuka n'ogamba ekijja kikole kijje gwe tomanyi kye bategeeza. Era njagala okugamba lwo omuntu yaŋŋamba wisdom tomanyi kye bategeeza kubeera wano wasseemu alina kkubira. Tomanyi kye bategeeza kubeera wano ku CID ne bakkubira. Tomanyi kakati olaba Rejema mutabani wa Rejema Ivan nabadde ngezaako nenkubira omuntu omulanga wisdom tova mu Kampala nga bamukutte bategedde nti bamukutte bamukutte ku byattaka bya taatawe naye omanyi nti nono osi abirimu yaganye okwogera naffe ku simu. Kintu kiri simple ti okay simanye ettaka simanye yaliguzaani story kigwe gye wawulidde nti yaliguza abantu ba mirundi esatu. Yaliguza abantu ba mirundi esatu naye kikutwaza kitalya simanye aliwa bamututte ekitali kikutwaza kita okay bantu ba mirundi esatu kuba bibaddewo tutuule yune yatuguza to discussing omutabani wa Rejema oyo Ivan bayina ettaka ddene acres 8 yatundako ka eka oba 2-3 n'aguza mbu abantu eka 2. Can you imagine njagala bannayuganda mukitegere omwana wa Rejema namukyaza ku channel ono dokita ne bamukubira n'omukubira mubijjeeyo temubiteekayo. Omwana wa Rejema nga nze mutudde twalina okukola programu eddako bamuyita Ivan Rejema bwe namutuuza kakati bagamba polisi yamukutte ng'egamba mbu yatunda eka 2 naye n'aziguza abantu 3 kyokka ku eka 2 ezo yayina ettaka eka 8. Polisi yandigambye sebo ono amuguza eka 2 n'ono 2 ze 6 zitulage we ziri
kubanga omwana alina ettaka eka 8 yandi bagambye ono wano poliisi yamukutte nemugamba watunda ono wamuguza eka 2 zezimu nezono ne bamutwala ekitalya poliisi yaganye okugana oli simanyi ye kanoni si kanoni vempiji simanyi luddawa yaganye nengomanya ekiriwo omwana gwe bakutte wa Rwejema y'omu kubaleeta President Museveni wano e Uganda. Rwejema alina okuba president w'e Rwanda. Ebyo kati ebyo ffe tujja byoga not Kagame bamuleeta at last moment. Rwejema was supposed to be the president. Neraba omwana we omulenzi yekka ali e Uganda ne Kagame yamwogerako. Kagame yali ku mbaga ya muwala wa Rwejema e Rwanda n'agamba kinnuma nnyo omwana wa Rwejema ali e Uganda ng'ali eyo ng'ayogerako ya Ivan naye wa poliisi yamukutte ne bakola akakodyo konna ne bamutwala ekitali omwana wa Rwejema ku ttaka lya kitaawe bagamba mbu yaguza abantu 3 buli omu eka 2 bandikutte omwana ne bamugamba tulina abantu 3 abagamba baguza ettaka kituufu nti ye tulage wabaguza abagambe oyajjeko wano 2 nono 2 kwa mwana ina eka 8 ze eka 6 ne bamukutte owa poliisi n'agaana okwogera naffe ne bagaana baloya ne bakola batya omwana ali kitali omwana yaleeta taata we yalwana olutalo okuleeta Museveni ekyo kimu n'ekirala kasita yatandika okujja ku channel n'atula ne wisdom okwogera bino kubanga omwana ayina episodes etwagala okukola omwana kitaawe yalwana wano n'ennamba yagimanyi ne beerwana nabo bamugana okulaba Museveni oba ye yabagamba temumuleeta oba kiki omwana ali wano ne Kagame amwogerako omwana gwewandirabye nti omwana wa Rwejema bamukuuma bamututte ekitalya mbu yatunda ettaka eka 2 emirundi 3 naye nga eka ezo yayina eka 8 owa poliisi omulungi yandimukutte n'amugamba buli omu muweeko eka ze wakiri 2 mutemeko yes eka 8 asigazeeko eka ze 74 Uganda mwe baneeka mbabuulire ndese example ya Rwejema kuragaki ffe tuli wane Uganda tutudde ku maggwa time bomb inze Lumbuye nayina information ya Lumbuye per second nga ngifuna kyobola najja wane nebaza gundi muwadanku nze bukyambero sogera nkona muwadanku nyingi simuina wafaanana physical kiringa malende simuina wafaanana era nze banne unyanga andika wempe nga nonya kaluka kazibe Bashiru wadde mpulira simanyi oba ali biki kamale nabagamba nti mbegayiridde muzeyi mumumpeera akalu naye ne bali mukimanya abemupi kubanga ekawempe nze manyi Kampala ebabba obululu Kampala babba obululu mu Kampala Central kubanga waliyo barracks babba obululu mu Kampala Central era oli okuwangula obwa meya bwa Kampala Central bokoze oyo musajja Uhuru twamulonda si lwakubanga weenaalebe Guy Uhuru oyo akuze n'abantu ali mu bantu akola kyo Uhuru kyekyamulonze alina service delivery eri abantu nejjukira was the Kampala Central gye basinga okubba obululu mu barracks totuukayo otegeke kyengugamba totuukayo era oli omwana wa Nupu yakola nnyo kubanga era Uhuru yamusingako katono so kati ffe okubeera wano ne twogera nze nkugambye I was the only blogger Uganda nga ndi wano nga nze njogera ku Kyalumbuye to keep the fire burning kakati abantu tebamanyi kumanya nti gwe kati gwokimanyi semwayi simanya iso simanya baani esimu egi bakubira n'odduka mu toyi naye lwakubanga ffe emitima gyakaluba osegedde so abantu nabagambanga ne mbagamba nti mwe listen to me Lumbuye is here era ekisinga obukulu kye nabagambanga bwe issue si ye Lumbuye era nze njagala kugamba bano abeera NRM kagamba abagifudde ebidomola otegedde ffe tuwagira President Museveni naye tetuli kiddoli oba bidomola ate kakati tulina ne plan B luli twagobereranga bugobereza gafula kati waliwo plan otunula bwoti direction basirata 90 degrees neraga magere simple as that tulina kakati option duli option teyaliwo lwansonga fe abali munda twalabanga ebyabesijenga byonna obigatta n'obitoolako biri bimu yes kati option weeri timuvubuka munayimirira bwa Bobby n'omugamba stable tata yogera otegedde kyekugamba siba n'obutambala kakati tukwata bwakuki bwa red otegedde yetegera gwe kyekugamba now kakati Lumbuye the issue is era nze ngenda nenewunya government yenale
Lumbuye newe bandi mukutte nga baali bakikoze kuba bakitekamu sente nyingi era kati ekirungize njagala omuyozaayoza actually okuba tutandise tutya nange sinategeera njagala okuyozaayoza first of all officially nti Lumbuye welcome back nze sogera nkona Lumbuye no Lumbuye welcome back nze nsobola okuba sikkaanya 10 ku kinnaakyo na Lumbuye naye nga 90 oba 95 nzikkaanya naye ate kati 95 distinction plus nze byayogera okitegedde yes kubanga banekamba buulire bano bakyaliwe tutabateekako tabo yakwogera nakubuusa bannayuganda baagala tufuganga kalimbwe omanye ngeri gye bakulidde mu busa kati baagala tuyita tufuganga busa otegerekyenga kakati then wofunayo abantu kyekyantwala waggayo oli simanyi weekolera waani baani bwe batu bano bakrime katero bano bakire kyankuba aboogera tuwere otegera because it's not a one man show nti Kaye Wisdom alina kubeera wano kyopala nagamba bannayuganda bano bonna babbuloga bemulaba ebweru ng'ayogera bikukujju toteekako data kumuwuliriza toteekako data lwaki owuliriza buloga nga gwaliwo okuvuma abantu balwanirira ddembe Lumbuye jawa amaro buloga yimirya bwatu n'atandika okuvuma Lumbuye naye nga gwavuma omusajja ali mukomera be bannayuganda bamu mwe bannayuganda tetumuswaza buli kabuloga naddala obubeera ebweru ensi bwe yagaana toteekako kawuliriza bw'olabanga byekwogera kubanga to me I cannot senti wadde Lumbuye nze nkunze ayogera ebigambo bye 95% bituufu ebyo 5% sikkaanya nabyo naye sisobola kudda wano muvuma why kubanga fenna buli omu waba akutte ng'ayagala okulaba ku nsi ensuubize buli omu ayita eno Musa ayita eno Aroni ayita eno Yesu ayita eno mu Bayibuli nga bonna bagenda mu nsi ensuubize simple as that President Museveni wali agenda kuwamba Uganda Rwejema bayita eno Bakayira bayita eno baani bayita eno bonna kulumba Kampala so buli muntu alina kyayongerako buli muntu alina kyabuusa abantu osegera tu njagala okulabula bannayuganda waliwo omuntu okay sijja mwogerako nawulidde abantu abamu abagamba nti Wisdom nyina drone ewamba abantu kankibaddemu nakyo kankyogere bannayuganda Bobi Wine talina buyinza kwaba abaana bemulaba ku social media abo abaana tabalinaako buyinza omwana akwata bwati najja n'ayogera kyayogera Kaye Wisdom nyina show ebungereza nga lumu January omanyi nti nno bubuloga bw'enaalemu obwofuula bwenkyukakyuka buli ebulwana okulanga singira bungereza kati basobola kakati basobola okukwata wano abaana ba wano boolaba ne babawayo emitwalo 10 omwana 10 omwana nadda bwati ku page naga Wisdom alina drone Wisdom awamba kamba buulire temukwata kumalira budde ku baana baogera bya kisiru nze nkugambye jajja wange ne jajja wa Bobi Wine walakira aba babiri baali bwe bati nemuno mwana wakaja munupu bulabi actually lumundi bagamba ekintu nze enkolagana gye nyina ne Bobi Wine mujja nakugwa ekigo mugwe na wali naye omwana eyakaja kuba bamwadde emitwalo 10 n'agenda ku page n'agamba Wisdom Dr. Raila wali ndabyeko ne drone nkyewuunye sikitegeera naye omwana n'ayimirira nga bamwadde mitwalo 10 n'atandika Wisdom alina drone ne bateekamu nono bambi newuunyiza ono Kaiziweni Byezi actually yabadde tabira era yewe yabiwulidde n'agamba Wisdom ebyo gasiya sola na biwuliro abo tebalina kye banyongerako bannayuganda batuuse ku ki kati no sente tulina obuzibu tulina abaana nga yesi baagala enkyukakyuka n'ate abamu bakifudde kya sente kyova olaba nze benjogerako bemmanyi nkwera wano nenjogera ku famire ya Nadduli neŋŋamba naye bankwata nga njidifendinga eya Nadduli nenga temujja kumanyira mwana wa Nadduli Jakana nenjogera ku William Byalugaba lwa nsonga omunyankole oba omuwestana yenna Dr. Okimanyi omuwestana okutuuka okuvaayo okuwagira opposition mu lwatu okimanyi kyekitwala osobola n'okudde wammwe nga n'ennyumba bagyokya okimanyi kati wendaba Byalugaba nga yeewaddeyo atuwafa amaanyi abawestana abamu abakakola ki n'abalala bangi batukubiranga ga Wisdom mujja ddi eno ne mutukwata kasate mutulaga mu kamera nze nyina information nagamba report ekiruhura wennyini obululu obwavaawo mbumanyi obululu obwava wali
ng'abaana balina jjala fom bazi kuba ebifaananyi abagala okubakwata yes naye nga bagumidde ku ffe nti olaba wisdom ayogera olaba Alugaba ayogera kati tuba tukyayogera ng'olaba akaana ka Nuupu kalwakwa kalina page. Let me tell you baana mmwe njagala mbabuulire temutta magenda ga nkyukakyuka kyokola nze njagala okwebaza Bobi Wine. Bobi Wine sirabanga mukule oba Bobi Wine akikola atya. Bobi Wine baakubako oyo mwana Rubongo oyo Jene Sekwita ne bamukuba abaana nga Bobi Wine asirise era tena kyeyogera. Nze neewunya Bobi Wine bannange. He has shown proven beyond reasonable doubt the skill of leadership. True. Tamala gogera tavaako fe abamu abamumanyi gwe osobola okubanga wazze mu nkyuka fe abamu nze ntambudde ne Bebe ndabye nabagamba actually nali njogera ne manager Ron owa Bebe ne mulaga ne muga kati kankubule kankunyonye n'ebivulu ye manager Bebe byataalaba ne muga kati nze kambi kunnyonnyole nze nga ngenda okubiraba ekiwatule tambuddeko ne Bebe mulabye shows kamiliyoni ne Bobi Wine aba abasatu mbategeera entegeera yaabwe. I know Bobi Wine asobola okujja wano n'abuuza abantu bonna basanze wano ng'atambula bwati nga bo kubino nga MP biringa star naye ate ku bali ababiri oli asobola okujja bwati n'abuuzaako omu gw'amanyi n'atunula n'eri n'otomubuuza. So kati kyetwogerako tukimanyi ti Bobi Wine fe abamu abamulabyeko mu bwavu ng'omusemberera ne audience ne time gy'akuwa. Yes kibaamu kino ekyobuvubuka nti sitabitya naye fe abamu tumugezezzaako nga tanneesimbawo n'ogamba bannange tumugezezzaako mu bizinensi tumugezezzaako mu mazima. Bobi Wine yajja mu shobweti enkuba nga yatonye nga sheesaze naga mwana ffe omanyi tegekayo ewalala tujja kujja tukole saabalala ekyo kiba kiwedde agamba tukireke. Waliwo omusajja ategeka omu ku bali n'ategeka n'amugamba tuuka mangu nti tuuka mangu kooliraga oŋŋambye tuuka saa mmeka saawa 8 ng'otuuse koye lwaki onkeza nti atuuka 8 koye ngenda kuyimba 8 tuuka 8 omanyi oli we yajja kyeyakola n'akwata yatuuka 8 bwe yatuuka 8 bali nga bakola drive ono 8 n'ayingira mu holo n'akwata akazindala n'ayimba ennyimba lumu ku lumu kati bali ne balowooza nti akola sound check n'ayimba lumu ku lumu okumala saawa nnamba bwe zaatuuka 9 n'avuga emmotoka n'akomawo e Kampala. Bali bamala okukola drive abantu ne bayiika bati kuba baawulidde omusajja ng'ali bamanyi akola saawa nga yakomyewo dde e Kampala n'omukubira tatuuliridde wagezeko mu hoteri tiyisho nagimaze tatuutya waŋŋambye ntuuke 8 era nayimbye. Njagala omuntu aleeta lipooti ku Bobi Wine oba yali akikoze bw'ati wadde bapromota aboolaba ab'NRM agamba nti amazima gali nti Bobi Wine tekikola nkekyo okitegere kyengamba. So therefore fe abamu we are there fe kankubulire Bayibuli egamba Paul yagamba mungoberere nga wengoberera Kristo. Waliwo abantu abamu abaalokoka nga tafunanko kirooto kuva eri Katonda tamulabulangako. Estate Company Limited. Oyagala ploti mu Uganda oba oli Bulaaya. Weesige Paradise Real Estate Company Limited tukuguze n'okuzimbira. Tukuzimbira ate ne tulabirira ne site okuva kutandika paka kumaliriza. Tukukwasa ebisumuluzo nkugambye ebibyo biteredde. Tutuukirire wano Kasangati ku mita 2 okuva ku Equity Bank kumpi ne kooti. Oba tuweereze obubaka ku WhatsApp oba ku baku. Nze lumu nalina ssente kati nensalawo okutambula okuva e Kasubi paka Nankulabi kati nga nali ngenda kuba nintuma nenga kantambule mpola nkyalina like 2 hours kantambule tambuleko n'ekyengulu nga waliwo emiti tebannagitemanga gyakasiikirize mba ntambula nsanga abasajja omusajja ali mu silipa eno n'eno nga tekifaanagana ng'akutte empapula omusajja mukulu n'ayimira n'ambuuza bulungi nnyo nanga munange waliwo simanyi abasajja baagudde noonya CBS weeri konza atengo deno oyima tudde eri e Kampala ngenda kukulaga nzirenye nanga asokolinde najje empapula najje n'akantu waliwo abazungu baagudde simanyi wa najje akanwa kamasa mutufu ngolaba ngenda okasomako Mwanza Diamond simanyi bitya nangamba mpulidde ebirango bangambye ngende kumirako center abazungu bafunye accident kati nze nalonze bino bangambye konze bagayimirako center konze tutambule tugende asokolinde nenga musajja mukulu ambuza bulungi ayogera bulungi nze nga
sitambula omanyi naye okugamba nga onoosanga omugagga n'agamba kantambule muko wano Kampala Road kakati ntunulira musajja mukulu simanyi nti ndi ku mubbi otegera kye ngamba omusajja n'angamba kakati abadde munange omanyi nadde mabbali kati abadde mabbali nobeerawo omusajja omulala ndowooza eba yandi mabega nga zitegedde ne nadda sayidi eno okuneeraga nti awulira bye twogera munange baŋŋambye Diamond abazungu bamusudde kale baŋŋambye akireeta bagenda muwa miliyoni oba yaŋŋamba 10 simanyi bitya ne mugazayo kati wendaba ono ne mugazayo akantuko byonyonyola buli omu oyagala buli omu abitegere bizzeeyo kakati omusajja n'aŋŋamba sina nti transport wakutuuka nenkwata mu nsawo by that time muwe 2,000 afune board mutwala 10 namuga togenda na ku CBS genda ku Miracle Center baleme nakola ki nakuba mpita boda mutwale muwadde sente wana muwe 13 sijjukira ne muga genda ogaggawala oyo Diamond kati ono yali ayimiridde abiyingiddemu nyimiriza boda bagigana sinnategeera nti bano babbi nze namuwadde dda sente 13 azirina pite boda mugamba ogenda gaggawala dukka ku Miracle Center bw'otuukawo buuze pasaka yange naye ebi abasajja bano ababbi oba baba neddo omusajja nadda bw'ati oyo mukulu n'ankwata bannanga mutabani simanyi luzungu mbeera mu kyalo sisobola kugenda mu balo era nkulabye oli wakisa kuba ompadde ne ssente nsaba gw'otwala ebintu bino gw'onsanga wali nga ntudde gw'ogende bakuwa essente zaffe tuzigabane kubanga nze simanyi luzungu naye nkwesize kubanga oli kiki oli wakisa anzize amaba ne muga muzeeyi puliriza bali balokole mbamanyi bakuba na balokole b'ennaku zino byekwe byeddo abisede bwe tulina studio nga tuli bakabi ntambuddeko awo nvuwe kasubi ntambule bwe nti ngende kubali ntuma actually nali nze nakola kojja wange bamuyita Matthew ali awo ku stage ye kasubi ekyemmanga bamuyita Matthew Bwogi kakati naawo omusajja wanze mabba ne muga musajja you don't need balimba manyi omusajja n'agaana kati omusajja bw'agaana oli owokusatu ajjeera nagamba nedda tugende bitya kati owokusatu ankwata naye gwe oli fala omusajja mukulu wuyo akodde Diamond leka tugende tumubbe kakati ekinjijjako waya nyina kyendeeta nti waliwo abantu nga Katonda tayogerangako nabo kati omusajja kyava agamba kati kyava abimpa bwati nemuga kale dawali katugende naye musoke mulinde mundeka wano nga temina kye mundekedde ne mugamba kati muzeeyi oyagala nkuvume oganye ogenda oganye oyagala tukulekere ki tamundekereyo kasente mbeere wano nange ntegere nti mudda ababbi oba baba n'eddogo nayina mu nsawo emitwalo egiwera 9 kwakyo kyakindeese wakojja Bwogi by that time oba nali njagala oba anfunye tikiti oba kyali kikwaye yasooka okumpa waliwo omusumba omu yasooka okuntwala ebweru kakati nga nzirina bo balina tiketi engeri gye bazifunamu oba airport oba ba agent baabwe engeri gye batambula ennyo kigule kati omusajja bamugasa endemeka nga zamundekera miliyoni 3 ne muga muzeeyi oli musiru anasobola otambula ne miliyoni 3 kati wano kati nangamba naye musajja ono kamuwe emitwalo 5 addewa nga ekigendererwa kyange sono kyangambye kumubba ekigendererwa tunulya omusajja ayambadde silipa ez'enjawulo omusajja omukulu njagala agaggawale yatutta amazima n'ava oba yangamba yava masuuliita kati akubye bulungi ekika ng'omulaba wa kyalo nga musajja alina n'envi kati nzira emabbali nkwata waleti bwendi mbale emitwalo 5 mu waleti oba 5 bwali bwakajja oba kikisi I don't even remember mbambala ekasubi abamanyi ekasubi ng'otambulira ku saidi y'Emasiro dda Nankulabi omanyiwo ng'otambulira ku saidi va ku bwavu bw'ennaku zino abantu basanga batambuza bigere luli abantu nga kizibu omuntu aba omu atambulira awo kitegeera mbambala ssente bwenti bwenti omuntu yankuba oluyi kaninamu awozesewo nangamba tolaba nti bagenda kubba kati bali wali ababiri
nga mbawaddeko distance njemu emitwalo 5 kati wankuba oluyi n'eddoboozi ne lijjira kumu n'enkyuka omulundi gumu bweti ndaba nkubya oluyi n'okuŋŋamba ekigambo bwe nkyuka bannaye nga tewali mmotoka nga wasirise waliwo emiti abamanyi ekasubi ng'odda nankulabye ekyengulu kakati kyemba mbatunira bwe nti nga balinga wali ne mbabuuza kumwani ankubya oluyi kabonero bantunira nti hiyi musajja ani akubya oluyi ffe tuli wano ataani akubya oluyi oba actually omusala nanga oba ekikoola kyekiguddeko naye eddoboozi ery'omwanguka nti tolaba nti bagenda kubba kati amagezi we gajjira nentunira omusajja oli nenga wisdom kozi kali akantu ddamu oketegereze ke bakuwadde akamasamasa nenkwata bwe nti munsawo nenziramu nenga nenzizaayo kubanga akantu kali nga wona okwata olujegere n'oluteeka ku muliro ne lusaanuuka ate neddamu ne lukwata kakati nenga naye singa kabadde ka diamond kandibadde kali kokka mu kacupa mulinga owulya kavuga n'okuvuga bwe kati naye akacupa kali akantu akamasamasa tekavaamu kalinganga kalirikwidi kalinga kaliri nenkazaayo nenzaamu ssente nesoka mugamba musajja sooka okwate empapula zino sooka endabe kaakati nempaamu gaapu nemmanya wano jjuka tebayita nnyo bantu musajja basobola okukola ki okuntuga engeri gye balabe n'essente kati nabaala emmotoka yali eva Nankulabye ng'ejja bweti taxi eba egenda kutuuka nensala omulundi gumu nenzesezeri ne bantu ate natambula nzira Nankulabye natambula nzira Nakasubi ne bantunira bwe bati nga ntambula speed ninga kubanga omutima gwankuba kangenda okyuka bwe nti nga bagira okwekwa beekutte gwapiriza ddiiru kati abayo omusajja nga beekutte ne batuna bwe nti kati ne bantunulya emusajja ogenze natya sijjukira olunaku lwe naddamu tambuza bigere kuva Kasubi paka Nankulabye sirujjukira omanyi kyendeese kyetugambe tugende mu maaso abantu abamu tufunyeeko incident Katonda n'ayogera naffe oba spiritual world ogwo nno mulundi gumu nze mirundi ng'egyo naye kati ekyo sirikyerabira fe abantu abamu oyo Kateera akimanyi nze kankubule nyina ekintu nze nsobola okutunira omuntu ng'abadde aŋŋamba ekintu ne kiŋŋamba akolimba nga mutuufu annimba niwaba muwala oyo akimanyi otegedde gwe kyengambye kati lwaki nkireeta abantu abamu bambi abali mu nkyukakyuka abawagira tebafunyeeko na mukisa nti oba Katonda ayogedde nabo nti ono omwana ali wano wadde peegi ye ataddeko akakofira nti wanuupu ti weenaalemu aba yeerimbiseemu fe abamu Katonda atuwadde ekisa ne tubategeera oli ajja bw'ati nakkubira essimu wisdom omanyi nsabo nnyambe ndi bwe nti omanyi bankwata ne ntunula oli nagamba bankutte ne bantwala simanyi mu juvenile prison ne banzijayo nenkuba essimu kati n'atamanya nti nze nyina abaana tomanyi nti nyina abaana abamu benkuze nabo bempita abaana bange naye nga nabajja ku street kakati naye nga nnimba ekintu nga mmanyi mu kkomera eryo tebakkirizaamu ssimu tosobola gikwata nenkuba ne bantokyalinga n'omutunuulira kati obuzibu bwa nuupu bwerina mulimu empulunguse z'abantu abayingiramu nga naye si bannuupu abamu obwavu bubatta abalala NRM gavumenti yabaplantingamu abalala teyabaplantingamu naye yatandika okwogera nabo kati naye ekirungi ekiri ku Bobi Wine obwongo bwange bwakkiriza nti Bobi Wine atambula ne Katonda kubanga Bobi Wine ayina decision n'engeri gy'akolamu ebintu ne Museveni emutunza kanzunzu Museveni abeera bw'ati n'azunga kanzunzu bw'ati ku Bobi Wine kanzunzu bw'ati n'atyamu gw'okimanyi nti Bobi Wine okujja omusango mu kkooti Museveni yaluzinga kiro nga 8 ogwa gundi ogw'okumubba kulasti n'ajjamu bw'ati enkeera ate n'aleeta empapula DRFOM Bobi Wine gw'omanyi yamwanika bino nno ngenda kubigatta n'okugenda e Congo egenda kuba episode njikulagira eddala why kubanga at last nga Museveni takisuubira n'amulabisa ate n'aleeta empapula gavumenti eyali akalulu mwalaali omanyi kyeyandikoze yandigambye Bobi Wine oyo atuleetera empapula tuzige we go through it nomanyi kye baakola buli TV y'abantu baagigaana okulaga DRFOM za Bobi Wine
bazigana so electoral commission omanyi yandikoze Bobi Wine otulaga obulimba ne bakwata boxing nga 2 nabo ne baleeta and we compare wakiri biri electoral commission yabakamati yakinyeganako ni akyaliyo muganda wange naye ali ku bunkenge kati njagala bagamba abantu abamu nti abantu abamu bwe mulabaawo tembamalirako budde bw'olaba omuntu ng'akutte wisdom amuvuma ng'akutte wisdom amulangira ng'agamba wisdom akwata abantu mu drone wisdom akola ki mumwegendere kizudde nti bamama bangi beemulugunya ku nsusu zaabwe tezirabika bulungi abakyala tukaddiye mangu nnyo okusinga emyaka gye tuyina kale nze nkutegeeza nti weetaaga okulivaasinga olususulo weetaaga okuluzza obujja olususulo kalu nnyo obujjanjabi bwonna bwe weetaaga okutereeza olususulo weebuli ku Brenda's Beauty World bamama bangi nnyo ebizigo bitwokyezza tetukyategeerekeka nenze nkugamba nti ekyo kye wayonoona ku Brenda's kye tuddaabiriza era ne mbategeeza nti ku Brenda's tetwerusa abantu okuwagira Bobi Wine n'enkyukakyuka nga tuli mu 7 nga tulaba amazima nga tuli atuwa ssente tetugendayo why nze nzikiriza nti President 7 talina kuddamu kwesimbawo kisanja kirala otegera kigwe kyengamba era nze nzikiriza ti President 7 okumaligase ye era dokita tuli wano tukyali bavubuka Museveni n'amala akemebwa sitaani oba ye sibawo gundi eyo gwe sikagundi eyo n'amala akemebwa sitaani ati waliwo abamuyita sitaani kakati oba ye yennyini najja n'omutwe gwe n'ateeka omutwe gwe ku paper ya 2026 namala yekema dokita ngenda neyekema dokita ngenda kugamba ebyafaayo bya Museveni byonna byakoze ebirungi wallahi bilayi talayi tebigenda kuddamu kwogerwako walifa oba waliva ku bukulembeze kubanga lino ebbanga abantu babadde bagumiikiriza ebyonoono bye omanyi olw'okugumiikiriza ebyonoono by'omuntu n'ogumiikiriza ebyonoono bye ngenda kugamba ekyokubiri bino byenkugamba abamulinaanye kuba tebamwagala bamukola mu bukozi sente tebasobola bimugamba fe abamu abamwagala tubyogera ekyokubiiri President Museveni n'amala ajja kalulu aba akanyuze mutabani we aba alimu essuubi okulabika ku kalu ka Uganda pozi ng'ali kuba masasi banna Uganda aba amuziise and also otegedde otegedde gyenkugamba no kankubawo nnyo kubanga katito President Museveni n'amala ajja ku kalu ka 2026 tajja kuziika mutabani we yekka naye family ye why because abagimye opportunity a golden opportunity kubanga abantu basobola okuba bali bati bambunyigira naye nga balinamu akamulunguseemu katono nkubuulira amazima now that is the thing now Lumbuye njagala omwaniriza nze omuntu yenna ali ku nkyukakyuka kiri kyenkugambye nti nze nali ku TVNBS nga ffenna tuli wali jukira nasooka ne mbagamba akawala ke baleeta akagamba nti Lumbuye abadde wano ng'aleeta bamalaaya Lumbuye abadde alya ebigere by'empuuta Lumbuye nga TV buli lunaku ereeta akawala naye nga tekogera linnya mbukalitake ne nkugamba ebipange so I personally kubanga Kai Wisdom now is a household name, you know. Kai Wisdom is a brand. I take this opportunity with my crew to welcome back Lumbuye. Ne chichi ne chanseza kubanga nze nabadde omanyi bansindikira obuntu abaana akatutambula tulyeriza mulidde ne chanseza Lumbuye. Yakoze record. Yabadde ku oba official baba simanyi oba bazita official page simanyi nga 8 nenga zonna ali watono nnyo yabadde ku 15 ninga omusajja ali muzi 20k nange nakyo ojukira nagamba nti inzenzeka awanika President Museveni ku page yange awezeeyo ko ku namba ne Lumbuye yazze nga buli page kwali ali mu 20 kati nengamba abasama baba basamira ki Chupala nze newunya bubulogo bubere Bulaaya. Basamira ki? Omusajja kuba, omanyi omusajja kuba muna numbers don't lie. Bwe nze nagamba nti bajjo yasoko yajja nangamba kaye. Okimanyi nti gwasinga okutrendinga wano.
of course kigambo kutundinga nga nkimanyi naye nga sikigenda nga buziba nemuga ojagala konje bisagwe koja bajjo nanga nida kankolage kati waliwo akantu ke twali twakola nangamba Wisdom omanyi okola video ne bagitemamu emirundi nga 2 nenga buli kamu ka trendinga ku TikTok newe yangambe biseere nga sirina ku TikTok nandaga obuntu nanga tubusalamu numbers don't lie kati omusajja wabeera bwati lumbuye nakuba page mu 20 25 15 biko k within a minimum. That is not a normal person. Era nze singa nali we nalemu nga ndi mu government eri nandigambe banaye tuule ku ttaka tubuuze lumbuye byayogera bituufu kubanga issue si yakukyawa lumbuye nze lumbuye okungamba muvandimwe kati nze wemba muvandimwe we Uganda nga siina bikoberero kinnuma era lumbuye abavandimwe bayogerako abatubye ne banyiiga be abavandimwe anytime abadde Rwanda baagala okuddayo nga si bannayuganda eriyo omuvandimwe wano nze abavandimwe abanyarwanda bemmanyi abali mu Uganda de abaganda naye olaba omunyarwanda abo abanyiiga lumbuye bayogerako ne bagamba lumbuye atuvuma abo balina obutuuze ewalala abanyarwanda bemmanyi abali wano de abaganda people otegedde togola mu kato kolido abavandimwe oba abanyarwanda abali wano Luwero wa kasaba afuna omwana wawe Bobi Wine nayingira nabaga kati nzize akaluka akyuka bakaweraho nupu mbulia yali awangudde nakaseke luddawa oba Besigye yali awangudde mbulia oba Besigye yali awangudde Luwero kasita abanyarwanda abali mu Buganda bafuna omwana wawe Bobi Wine akalune kakyuka naye tegera gwe kyengamba kubanga luli Besigye bwe yajjanga ne Museveni nagawaye katuka woli tetulina kyakukola naye kasita bafuna muganda munnaabwe ne baga ate kati wano tusukka akalune kakyuka ne kadda mu nupu tobola be Luwero okuva ku bakansala be basinga ero nga tekibanga nawo nebo otegedde Dr. Kyengamba ti abanyarwanda abali wano mu Buganda de Baganda people abanyarwanda lumbuye bayogerako ne banyiiga si bannayuganda abo banyiiga be batubye be batali bannayuganda Linda kukakati inze n'akantu akansanyisiza olunaku olwajjo Fred Lumbuye the teacher ngali mu class waliwo abamukwaba ababaddeko mu class class yagudde eddalo nalabye oli mu nga atunudde eri hawli but nesaka omusajja oli yangamba kaye wayogedde ekintu sola mwogera wano wa security yagamba mbubo bagenda mu computer zaabwe ne bateekamu kaye Wisdom latest ne bujja bonna bwenkoze na bonna ne buyiika balabakamu kamu kati omusajja lwe yakomyewo gwe lindako ze ngenda kuwa version yange ya gundi ey'olutalo lw'e Congo ne olaba gye wale bantindidde ka clip kwe yayogedde I couldn't manyi Lumbuye akola long hours kati nze waliwo abaana bansindidde ka clip olutalo lw'e Congo version Chemanya abasecurity bali kubunge bagambye stajja lino lisiru stajja lisiru lino ngachamaliza ku Frederick Lumbuye nenge kiko kya byonna nti nze kyansanyusiza ng'omuntu Lumbuye entulugunya enesi gye bamuyisaamu ate n'avaayo ng'ali mu different version kina kye kitegeeza eri ensi so should all Ugandans behave like Lumbuye anti no kati labayo nakugamba Dr. Kankiddemu Munchu mu Uganda empya waliwo abantu basaddaaka bonga besaddaaka waliwo abantu abagenda okuwagira kati kankubuulire olafe nanga twogera ku mitimbagano Lumbuye yesaddaaka Kaye Wisdom yesaddaaka ndaba noyo kire kyankuba yingizaayo empumu ye yesaddaaka bajja gitema kakati ndaba oyo crime cartel bajja mujjako ebigere kuwa omulalani waliwo oli omuvubuka yeekolera yo baba namusala ku matu jakana ye jakana abasimukaaga byalugaba bali mu kufuuyirira ndwadde zimuluma zeyongereko bebo 7 mpaya abala sirina benda kwegamba the main people katika mbakubuli Lumbuye kaye byalugaba jakana ababa besaddaaka kati kyonna ekijja era kati kankubuli nze buli lunaku olukya kyebula bano abaana bannuma
lwakuba saagala bba wabudde n'abantu bagamba towabudde okimanyi nti nno waliwo omuntu atadde amaanyi ti Wisdom nneme kuyingira Bungereza simanya posita simanya bitya naye nga muganda wawano muganda era dokita kankubuulire singa nalina obuyinza obukebera abaganda DNA waliwo abantu bangi nnyo balina amannya g'abaganda naye nga si baganda ate obuganda si kuba muganda linnya obuganda mpisa Katikkiro Charles Peter Mayiga yatugamba obuganda mpisa obuganda nnono obuganda bikolwa gw'ogamba otya muganda munno ng'agenda kuyingira ensi mbw ataddego tagenda kuyingira tagenda kukola ki nenseka noseka nze nakatambula ensi 2 mwezo basonya abantu kyokka anti wuliriza njagala ne kino bakitegeere omuntu yenna ali e Bulaaya alemesa munnayuganda munno okufuna empapula amuwaayo mu internal affairs nti wuyo munnayuganda yalimba gwe toba munnayuganda gwe you are not part of the nkyukakyuka kubanga abanigeria kye batusinga omunigeria ne waba mubinga biwano munigeria munasoro mukweka wano nga temwetu abanigeria wabe waliyo tribes ne bwe kijja mukunwanira abanigeria banne bonna babawamu chovola basobodde Wizkid okora show mu Bungereza n'amenya liko the most sold out show nesinga ne Beyonce mu 20 minutes ticket zaweddewo ne kati waliwo bannayuganda baba wadde kubanga mubagire NRM babloga balioko Wisdom ajja UK nga lumu January temugenda yo temukola bino ngaafuira nga ngoddemu owuliriza oyo mbuno naye ayagalanya abantu otegedde ku kyengamba kati bannayuganda waliyo kino kyobuuziza abeesaddaaka kugambye Lumbuye Kaye Wisdom Jakana Byalugaba gwe mpaayo kwamu abeesa kubanga at any time Crime Cartel ndabajirira anti nkugambye bali kati abaana basatu kire kyankuba Crime Cartel eyekolera bajja because a good leader you mentor people. That's what, no, tell them in English about attachment. Inspire before you expire. Inspire before you expire. Ate kati mwe tubana bakukikola bana bawa ate bakikola oli abeerawo nga ye ayagala okubanga sita ngali show every time. Nye kati nze ndaba kire kyankuba get happy nagenda omuvubuko yekolera nga mpulidde info nga bagala mukwata bakola ne mugajjangu wano ubana akola bananga ate sibajja kendeza mu kukwata chula wano lwaki kubanga ekikulu siye kukyala ku YouTube channel ekikulu bana bagala ali nani kubanga wetaaga protection gomanyi kitegeeza otwakora shone Jakana gomanyi kyategeeza ebigamba byali ache kugamba neka kati twina kubaira bumu abenchuka tu chenawunya kulumbuye yasibwe emyezi wa mukaaga bemeka nze nanyonyola dando za sagala biddamu engeje bamutambuza bitya he has come back he has not lost the vigor the vibe the word zera nkiddamu kyogera ngamba government ye NRM n'abagiryamu n'abali mu yonga munyampa bunyampi mu kifo ky'okuddira bana abasajja bakaye Wisdom Lumbuye Jakana Byalugaba obatulugunya waliwo abalala abagenda okujja basinge ne bano otegere gukyengamba era botakayo Wisdom batose Uganda yonna ebirowoozo bitambula biri eyo genda okola abaana babibase nga babibase era bagenda bibaka ekintu ekiriwo kukyusa nsi kansembye ne kano ndowooza tumulemu kati kankubuuza ekibuuzo bw'oba gwe nyiga ku simu ekikola vibrating ginyige tumugitumira butunulizi bw'oba gwe gikwate leme ku vibrating bw'oba gwe munnayuganda n'olaba President Museveni ng'agenze Tanzania ng'azimbye essomero lya biliyoni 5 ne baliyita Museveni primary school ngewaabwe natadde ku I think page yange ewuwe mwesani Uganda twajjeyo essomero sijja dyogera budget ya buzibu naye abamanyi page yange mugendeyo nga lyakadongo ttaka ekyo kinnyonnyola otya natwe twebuza Baganda sebo ndi wano nfuna boda dakika 10 zizino maliza waliwo omukungu munnanga njagala olina mugamba bwotyo nti ndi ku boda dakika 10 minutes omukungu
essomero eriri ewaabwe lya ttaka kadongo. Kakati ekyo kinnyonnyola otya? Kati Kaye Wisdom alyogerako, Lumbuye n'alyogerako, Jakana n'alyogerako Byalugaba. How do you explain that? Nze ngenda nkitegeera nti bano abasajja abatufuga tebaagala ba Western. Tosobola kuŋŋamba nti emyaka 4 mufuze nga mu Western region wali ettaka, wali amasomero g'ettaka. Kyovola nabagamba mu abandaba nti abatubbye, abatukanenudde, abatukoze obubi n'abatuchalinze, they are not per se Westerners. No, abawestana bangi gye bali mu bunaku bwabwe, gye bali beekolera byabwe, gye bali nga nabo gavumenti bagitunulira nga ffe tugitunulira. Era nze ngamba nnyo abantu nsaba Katonda abeerawo by-election mu Western Uganda. Bobi Wine alumbe. Olabe. Naye tebasobola kuteekayo by-election bagitya. Tebasobola giteekayo. Yawangula. Ne bamala bagita. Maama nyabo. Mbaddamu. Abatubonyeza they are not Westerners. There are few people ne mu bombardier bwabwe mwe bajja. There are few people abatubonyabonya. Abawestana bangi bali eri mbagamba nti nyina omwami njwa ntya mwogera linnya ku kyalo kyaffe. Ndozo mwana oba yalina kumaliriza ali ku campus. N'omusajja oli asiba mu nkoola. Omusasa n'omusa ebigere byazimba biti. Biunya busa. Yes. Abanyankole bangi nnyo baba mu nte ne bawerera abaana baabwe. Abawestana bangi nnyo bali egundi entungamu. Waliwo faamu y'omuntu omu nenga amazzi gayita buyisi nabo tebagafuna. Agatapu. Amazi gayita buyisi. Agalaba bulabi. Ekiruhura. Amafuta ne boda n'obuzibu basanga. Ne security kyebakola. Tusobola kitegeera. So, abawestana bangi nabo baagala okulaba enkyukakyuka lwakubanga balina fiya. Otegere kye ngamba? Nnyo. Kakati baba bakyali awo bagenda okola omusajja azimbye essomero lya biliyoni 5. Naye nga mu Western Uganda balina amasomero agasukka mu 5 ga budongo. Ekitera kyebuuziza kati mbuuza golowooza abawestern nabo basanyufu batya buti kwogera naye Katonda amusasa kakati kubanga how do you justify that? Yes, essomero eryo President Museveni yalisuubiza ku mulembe gwa Magufuli. Yes, nalisuubiza oduzimba. Naye the question is mu Uganda weeri wano nga tunoonya ssente naki abatule Kaguta primary school wachi kale kindagateni dawa naawe anje gamba tibana basajja ebintu ebyo Uganda bagirabanga nga Peter Tunizaabwe omanyi Peter Tunize bagenda nga mungenzi jibudeera budeya ayingira muri nasiba omuka namala okukola emikolo nafuluma nga awana ngali nga ataddeyo nadduka bwati emisinzi bakula besanguza nkoma nze ne miteriyo bana abasajja batufuze batuyigiriza kubanga nze dokita waliyo omuntu ng'omulaba talina ssente nga munaku nenga mu birowoozo mugagga kituufu nnyo bangi nnyo tubala biffe tukuziddwa abantu basinza tubuulirira mutu batalina ssente. Haji Wawali nagamba nti mwana wange ekyo tebakikola. Ne waliwo abantu abanaku abakopi ng'ensi yabakuba n'ebagonza kati oyo tulira abantu abatufuga wano bakulya mu toyi za Peter Twin kuliko enkoma besanguza biki bikookoma atula mu toyi n'akola n'asiba omukka paka wamala okuteekayo byonna bye yalidde n'adduka musene na apo kakaga be batuddawo kati ng'oyo musanga ng'ali awo minisita guuni ng'akulya ku nkoma ku bikookoma kati obuzibu bwaffe kyova olaba ogenda okulaba nga batandise n'okuzimba zipaaka ez'akabi mu nsi endala naye nga wano tubonaabona omanyi lwaki wali obaddeko n'omuntu ng'agamba bw'ati ti ggwe ayagala ggwe oboneebone nga ye we yabonaabona kati ekizibu ky'abantu bannayuganda batufuga baagala tuboneebone nga bwe baabonaabona otegedde ku kyengamba kakati nga bwe baabonaabona era kyovala akutunira bw'ati n'alabanga ggwe ate atabonyeebonye naga akangende nzimba enguudo ekkongo emmotoka zammwe zigira zeekuba ebinnya ng'omanya mukongo ate ye yakulira ku mmotoka yatambuzanga bigere otegedde gwe okugendako mu ssomero eritegereka lyali ntale genda olaba amasomero akataleke kamwe eno program Muhammad Segirinya yateereddwa oyagala nkwogereko kati obadde oteesa oti nkwogereko nga tumuddemu kale naye so welcome back bannange njagala okubajjukiza nga lumu January tuli ku
Regency Hall East London. Njagala okwanisa mwena bana Uganda abansubiza abagendo ve Germany Northern Ireland. Ngenda kujja n'abayimbi bano Fikfa Maika, Irene Namatovu, Pia Paundi, Chosen Becky. Tugenda kujja bagenda kuba kuba muziki Denny Malentule 3 hours of talking. Kulaga Uganda jiava weri ne wegenda nekyo inokola. To take a campaign yo gamba ba diaspora kulonda kwa kati bachi eteka weriri bachogeddeko twagala kinywere omwana wa diaspora alonda ne measurement zonna tubalage bigenda maso tu mbasaba abantu bali mu diaspora temuliriza bannayuga kasitola ba bloga yenanga akuba wisdom manyo bamwadde emitwalo 10 bambi 10 ekitamana na breakfast muleke kubanga gwagenda ofuuko musiru that's true tuteka bitagasa mutwegbo be nga Paulo yagamba mungobere nga wengobera Yesu eminent Bobi Wine banje abantu abogere byekisiru n'Afrika so do like that echo so mbagala nnyo mikwano gyange mbagalira ddala tujja kubeeraawo ayagala okumbuuza ebibuuzo byonna ngolwe yangambye ticket ne mugamba bulango bugenda kutandikaawo naye nsobola okumpereza WhatsApp eri 070 0701494039 ye namba yange person ya WhatsApp solo kunsindikira nonga wisdom tugenda kukola tutya Abaisiraeli muninde nga February tugenda kuba tuyingira mu Israeli nga kyakabinyo goraba kati otandise okutambula mu bine ebintu ati twabisuubira bannange njagala okwebaza abantu omanyi nyumba yaffe yajja eddanga twakakola studio abantu batwalanga abo big eye ne bagenda wapadde nga kyali wa Bobi Wine ne kati nga no bakolera mu truck ne bagenda eri kananga lumu ngende wapadde kati nga njizo oluyimba ne tukola oluyimba balita bwenzijukira naaluleka lwa dakika oba mukaaga nanga alukendeze kabisere byo ngaba enyimba bagala za dakika 3 nanga no composition gyokoze muno sora kujja mu kigambo na kimu kakati nze video twazikola danga obimanyi enyumba yajja simaina jeziri nenga waliwo omwe yali yateka ku YouTube nga lwekwata kati muna ngenda ngwa ku CD nalutadde ku Kaye Wisdom Official genda ku YouTube channel yange teka ku YouTube teka mu Kaye Wisdom Official subscribe nyigena kade ogendo labo oluyimbo olu video ya myaka lwakunyumidde nalaba kati omanya waliwo abantu abamu abali basama mwe inze Afrigo yatuwanga backline namba ne tugenda ku Little Flowers inze okubaka ngendo obuze babiri awo bwenti fa bakulide ngai nali chairman musomero twasomera mu Irene Namatovu nganze chairman we mukwaya ongendi simanyi kuyimba oli wakabinyo kakati lindako akatalekeka ndeta kati sawa yonna ate ngenda kulonkinga olimbo bulamu kama kyatelekero mulamu na zezo videos biri sinata audio omanyi bagamba simanyi kolaki kalinda konja batera ate audio ali mu luzuru mu luzungu ne mu Luswahili ngaye bino bemulaba tuogera tuti ne twejire ne twesike bicha tetwayagala naku zetunye kakati laba otuna jakana na dulinga ayogera musajja yesomera lawyer yesimbye omulaba nti gaya ali so decent negoloza lwachajja ku YouTube okugera bwatu naku nabo bagala kola Uganda wekola ki bweterera so naffe twansigadde music waffe kubanga abamu bamne batuvuma wisdom yasama basa kati lwazize nawudde agaba nga video eri bwete video emyaka 10 gwe kwata video ya Ready and Wisdom nazo zirabe zemyaka 7 mbinyo izo zaliwo njagala owulize the composition oluyimba olete ne lubano lumugambe embuzi tulete vocal oba lyrics omanyi kati bintu waliwo abasise naga katonda waliwo lye yangambye Wisdom nyamukwano gwange Tiana Banks muyimbi yaga ngudde ku luyimba yegwe kuze yenzi niyewunya ate twaliwo nnyo emotoka gyolaba Benz bawa ono gwenjogerako muyimbi na wa gospel Joy oyo yajinguza mu butote twabeera banaku iyo manya abantu abamu balowooza ati oluyanga kati abawala bano obona unjukira abawala abamu bali bakola mu studio kubanga oluyimba nakola inspiration nze nkola inspiration music kyovola abantu abamu bagamba wa gospel kola inspiration not percent gospel never tukola inspiration music so mwebale kwaga music wange sawa nano oluyimba olala lujja mwebale nnyo mwebali eddala katuwummulemu ate kati tukomewo tunyonye naye no show badde it's an episode tribute to Fred Rumbuye
bingi bye nayogera bye saagala kuddamu nefe tujja bikomyawo tujja bikomyawo kyenjagala obagamba nze omuntu yenna ayogera amazima muyirawo omubiri and I don't care ekisembayo bannayuganda mutusabire ffe abali wano e Uganda nze bingi bensobola okutegeera ne ngamba kambuse bannayuganda ku kyerumbuyo bagoni ne nensirikale wange nga abasajja nga bakyakambuwadde basajja bakubira essimu oba bakyeteesa emirundi 5 lunaku eneba yakavaayo nenevuga eneba yakavaayo nenevuga nube bannaye basajja bali kati nga bakubisa psychological torture so bannayuganda mbagala nnyo ab'e London tuyingirawo kyakabi nnyo mwebale nnyo mwebale dda alright mwebale nnyo mwebale dda tumabale kutwagala era mwebale nnyo mwebalire ddala nange njoza yoza okuprombuye kulikayo ne Kai Wisdom oba gwaddako kwakati bintu bifusa bya episode anaddayo mu kaduuku because atanga okupracticing akawunga so n'olwensonga eyo mbagala nnyo mwina bana Flash Channel Uganda tusimira ddala akumata 10 ampeera katukomewo